Ekitawuluzi okuva mu Up Arrows Entertainment. Olaba tomanyi ate nga tebatomanyi. Mama, nzigulirewo. Chichate mwana. Nani mami yaganye okugulawo, yaganye okuyingira tekugenda jiyingira. Yaganye okugulawo tugenda kubeera. The special one, mom. Chichate. Ono si mukazi ono muwala wo. Ono si mukazi ono muwala wo munna. Ngambye bwe. Mata muwala wo omutwale kutwaliro muwala kuleta wano kizati. Eza kiriza tisi ne okiri wachibye ku mwana nti alina olubuto. Katunda okola kiwa lojali Kasibu ye tembo omundabideko tembo omulabyeko ate mukinjaji muje owuna ki nkubuuza owuna ki kale gulawo twogere wandibadde nokugulawo owa kale kati kwata ennyama yeno gyendese nze tugende mu ddwaliro nakulaki kwata ennyama gyendese kwata ennyama gyendese gulawo nkuwa ennyama kwata tembo namukinjaji kama temba mbuze naye nonya mukinjaji defense kuno ogendo kakasiza ati abantu abateeka mu kidiba kyasigi ne bafa ne basala tekubulira tekwata ku tembo ne mukinjaji bagenda kumpulira kuno olwaleero munonya mukinjaji wano wennyini vayo nawe nze kati kanonya mukinjaji defense osinza n'okunsindika temukyanga abantu bakulu kitiibwa defense tugende wamma fane ekiri ku kyalo oba kiki nene kubuulira nekwata ku mukinjaji akajja mujjuutuka sekubuulira ekitawuluzi kino kyekitawuluzi toseguka. Ekitawuluzi nga kikutusibwako AMK Power Center Kalamba Kiganda, Mukire Suppliers Kikandwa ne Musekera Alkulikumbucha. Ekitawuluzi okuva mu Up Arrows Entertainment. Olaba tomanyi ate nga tebatomanyi.